mu mawulire agakagwawo breaking news mukutu gwa Red Zone TV yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira si birungi eri gavumenti ey'eggwanga erya Uganda ekulemberwa General Yoweri Kaguta Museveni naddala ku nsonga eziri mu ggwanga erya South Sudan. Emabegakaawo ozenga owulira amawulire gwa mpuliriza. Oluvannyuma lw'amagye g'eggwanga erya Uganda People's Defence Forces okubeera nga gaadiployingibwa era nga gaatwalibwa mu kibuga Juba ekikulu eky'eggwanga erya South Sudan mbu n'ekigendererwa eky'okukuuma emirembe mu ggwanga eryo. Jjukira mu ggwanga eryo waliyo olutalo olugenda mu maaso wakati w'abayeekera aba sayidi ey'omukulu amanyiddwa nga Riek Machar wamu n'amagye g'eggwanga erya gavumenti ey'eggwanga erya South Sudan agakulemberwa omukulu amanyiddwa nga Salva Kiir Mayardit. Eggwanga erya Uganda engeri gye kiri nti era kizze kimanyiddwa era abantu bazze nga bakyogera naddala gwe azaagoberera ensonga zino eziva mu ggwanga erya South Sudan. Kigambibwa nti eggwanga erya Uganda lirina interest mu ggwanga erya South Sudan nti era gavumenti y'eggwanga erya South Sudan ekulemberwa Salva Kiir Mayardit eriwo oluvannyuma lw'okubeera nti security eweebwa oba eyambibwako gavumenti y'eggwanga erya Uganda ekulemberwa General Yoweri Kaguta Museveni. Mpuliriza bulungi nnyo mukutu gwa Red Zone TV bw'oba tonaba kubanga osubscribinga kikole tubeere ng'ate tutambula. Kakati sooka owulirize nkuviire ku ntono nsooke nkuleetere Uganda bijjidde bitya. Obusambattuko bugenda mu maaso mu ggwanga erya South Sudan mu kibuga ekimanyiddwa nga Juba n'ebibuga ebirala byozze owulira ebibadde bitera okubeeramu obusambattuko. Abayeekera abasayidi eya Riek Machar omukulu ono eyali akolako era nga ne wetwogerera baakola gavumenti ey'ekintabuli ne amanyiddwa nga Salva Kiir Mayardit ng'oli ye pulezidenti ono ye first deputy president amanyiddwa nga Riek Machar. Kakati omukulu ono yategeezezza gavumenti y'eggwanga erya Uganda twagala eve mu nsonga za South Sudan era kimanyiddwa bulungi nnyo gavumenti y'eggwanga erya Uganda yeeviiriddeko embeera egenda mu maaso mu ggwanga erya South Sudan okubeera ng'esajjuka. Kakati nno n'awulira nga bwe kiri mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Amawulire gaafuluma omwezi ogw'omwenda omwaka ogwedde ogwa 2024 okusinziira ku mukutu gw'amawulire ogumanyiddwa nga Al Jazeera ne bategeeza ggwanga erya Uganda lirina amagye agali mu kuyambako oba liwo obuyambi obw'ebika eby'enjawulo abayeekera ba M23. Mukutu gwa Al Jazeera omwaka guno bwe gwali gutandika kyazuulwa nti amagye g'eggwanga erya Uganda People's Defence Forces era amawulire ago nagakuwa gaatwalibwa mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Democratic Republic of Congo. Nabwe kityo gye buvuddeko mu bbanga eritali ddene amawulire gaafuluma nti amagye g'eggwanga erya Uganda People's Defence Forces gaatwalibwa mu kibuga Juba eky'eggwanga erya South Sudan. Amagye ne gavaayo ne gasooka geegaana ekintu ekyo kyokka oluvannyuma ne kikakasibwa nti amagye g'eggwanga erya Uganda gaatwalibwa era gye gali bulambalamba okukuuma mirembe ggwanga lya South Sudan so si mu Uganda. Atanaba kubanga osubscribinga bino saagala obisubwe. Okusinziira ku mukutu gw'amawulire ogumanyiddwa nga Daily Monitor official website yaabwe olaba bagambye South Sudan's first Vice President Riek Machar has accused Uganda of violating a United Nations arms embargo by entering the country with armored and air force units and conducting airstrikes there. Tukere mabegakaawo twakuwa amawulire nti waliwo obulumbaganyi bw'ennyonyi obwakolebwa ku kitundu ekimu kyetwajja ne tukutegeeza tekyali kibuga Juba newankubadde abasinga obungi mwalowooza twali tugamba kibuga Juba. Waliwo ekitundutundu ekimu ekyakolebwako obulumbaganyi bw'ennyonyi. Kakati ate wulira sayidi ya Riek Machar agamba era avumiridde nesse kuvumirira yenna gavumenti y'eggwanga erya Uganda nti eyonoonye evodde era n'emenya amateeka ag'ensi yonna. Kyayise United Nations amateeka agayisibwa ekitongole ky'amawanga amagatte agamanyiddwa nga oba akawaayiro UN Arms Embargo, akawaayiro akakugira oba akakwata ku nsonga z'ebyokwerinda. Wabaawo amateeka g'olina okugoberera ng'otwala ebyokwerinda mu ggwanga eddala oba okubeera ng'olina ky'otwala ekyekuusa ku nsonga z'ebyokwerinda byakulwanyisa n'ebirala bifaanana bwe bityo. Nti kakati eggwanga lya Uganda limenye kumpi buli tteeka mu ggwanga erya South Sudan. Litutte amagye mu ggwanga eryo, litutte ebyokulwanyisa eby'omu bbanga mu ggwanga erya South Sudan. Omukulu amanyiddwa nga Riek Machar alumiriza ng'oggyeko ebyo byonna bagenze mu maaso n'okukola air strikes ez'enjawulo abeeyambisa amagye aga Uganda People's Defence Forces. Ye kyagamba nti kino kimenya amateeka era kimenya kye bayise United Nations Arms Embargo mu ggwanga erya South Sudan, ggwanga lya Uganda. In a letter addressed to the UN, wuliriza nno wano, bawandiise ebbaluwa ne baloopa Uganda mu kitongole ky'amawanga amagatte, ne baloopa Uganda mu kitongole kya African Union, ne baloopa Uganda mu mukago ogwa IGAD. Kakati nno n'awulira. In a letter addressed to the UN,
African Union, and the IGAD regional bloc. Machar said Uganda's military intervention in South Sudan has violated a 2018 peace deal which ended a brutal 5-year civil war. Kakati nekuba omunaku techa. Government y'eggwanga erya Uganda ng'ekulembera General Yoweri Kaguta Museveni ng'ensonga zikyagenda maaso n'okubanga zijoonoonekera mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, ensonga zikyagenda okubanga zijoonoonekera mu ggwanga eryennyini erya Uganda. Embeera ekyali ya bunkenke, ebyokwerinda bigenda biyugayuga, embeera buli munnayuganda waali waagirabira. Kakati ate omukulembeze w'abayeekero obwa sayidi emu mu ggwanga erya South Sudan amanyiddwa nga Riek Machar, ono nga ye mukulembeze w'ekiwayi era nga ye first deputy vice president ow'eggwanga erya South Sudan, awandiise ebbaluwa n'aloopa eggwanga erya Uganda mu kitongole ky'amawanga amagatte ekya United Nations, n'aloopa Uganda mu mukago ogatta African Union, n'aloopa eggwanga erya Uganda mu mukago ogwa IGAD regional bloc. N'ategeeza eggwanga lya Uganda lirinnyiridde eddembe ly'abantu era lyonoonye oba teriwadde kitiibwa endagaano eya 2018 gye nakutegeezezza. Endagaano eyo yagenderera okuyimiriza olutalo olwali lugendeddemu obulamu bw'abantu mu ggwanga erimanyiddwa nga erya South Sudan olwali lumalidde eddala emyaka egisukka mu 5. Kakati ebbanga eryo lyonna nga tulina emirembe gyaffe mu ggwanga lino, eggwanga lya Uganda liyingira litya mu bumenyi bw'amateeka mu ggwanga erya South Sudan? Mukulu bamuyita Riek Machar, first deputy vice president mu ggwanga erya South Sudan, awandiikidde ekitongole ky'amawanga amagatte, awandiikidde African Union, awandiikidde omukago ogumanyiddwa nga IGAD aloopa ggwanga lya Uganda likulembera General Yoweri Kaguta Museveni. Amagye g'eggwanga eryo Uganda People's Defence Forces gaatwalibwa mu ggwanga erya South Sudan. Mbu yagamba ekyo kyekiviiriddeko obuzibu ate baakikola mu bumenyi bw'amateeka. Uganda said it had deployed troops in South Sudan earlier this month at the request of the government there, following a breakdown in the turbulent relationship between Machar and President Salva Kiir Mayardit. Wano batugamba ky'eggwanga lya Uganda lyavayo ne litegeeza twatadde amagye mu ggwanga erya South Sudan oluvannyuma lwa gavumenti eyo okutusaba, tetwateekayo buteesi, nti amagye ku ntandikwa y'omwezi guno ge twasindika mu ggwanga erya South Sudan mu kibuga Juba twagateekayo oluvannyuma lwa gavumenti y'eggwanga erya South Sudan otusaba tetubayambeko oluvannyuma lw'embeera ey'obunkenke yali emaze okuba ng'emeruka mu ggwanga erya South Sudan. Kakati no Uganda yo bwetyo bwetegeeza, naye newankubadde ng'eyogedde ebyo ayagala full story, genda ku mukutu gwa official website eya omukutu ogumanyiddwa nga Daily Monitor. Batutegeezezza nti wetuwogerera eggwanga lya Uganda limaze okuba nga liroopebwa mu kitongole ky'amawanga amagatte African Union n'omukago ogumanyiddwa nga IGAD oluvannyuma lw'okuyingiza ebyokulwanyisa mu ggwanga erya South Sudan mu nkola ey'obumenyi bw'amateeka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdu, omusomi w'eddwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako. Jangu kusomere ku ddwa. Okuvudda n'edda eddwa zaabaawo, eddwa zisomibwa, omuntu n'otereezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku ddwa nga nkuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.